yatasobola kusasula misolo mufere amwavu muzibu ali sofishi tanaba kuba nti oba oliawo ajjawo nabanne mukomera ng'agamba ayagala kuvuga ggwanga lyattu Uganda. Oyo Bobi Wine anfuga nga nze sipapa siri mu Uganda muno kubanga mukopi munanfuusi atayagaliza and everything buli kimu kyayagala okufuna musajja watu akifuna just nga bwayagala buli kimu tayagala kusasula misolo sirwe lusooka tundwa tiyagisasulira misolo ne Amadi Gama tiyagisasulidde misolo ngenda kugamba URA esobole okuba nti esobolo kuba nti oba oliawo yes ngenda kugamba URA esobolo kuba nti enguza morokeyo kubanga omukulu tayagala kuba nti asasula misolo oba obusente basasula butono nnyo era nga omukulu alina okuba nti yetereza sipapa avuddeyo n'asomera Bobi Wine n'amulumba n'ayogera ebintu bingi nnyo ebyenjawulo ate nga bino byayogedde byetugenda okuba nti tukutuusaako nkiddamu byenjogera wano biba byange ne ttiimu naye ate gwengeri gyokitegeeramu biba bibyo bino ebigambo byetugenda okwogera no si bya Uganda mu Kamoli bya sipapa era nga ali omuntu ali responsible ku bigambo bye ogenda kunonya sipapa amannya n'eddoboozi Mampita Ntambi Jimson Rich Boya Maxudi Junior Mr. Mbotola the Wikipedia Uganda yes the entertainment Wikipedia Uganda oliko mukutu ogwenjawulo Uganda mu Kamoli gwomupya yakatwegattako ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti osubscribing obikole tutandike okuba nti tubikola ffenna tusobole okuba nti tugaziya family olwo egeje ebeere ngazi ate nga nnene nzibu ddala nga ne bogezako kugikonako tosobola kujenganga ekitiibwa n'ettendo mbidiza Mukama ate nga ekitiibwa ky'oku nsi nkikuwa gwe atambula nange ebbanga lyonna n'olunaku lwaleero oli mukyalisi abasinga bemanyi nga sipapa avuddeyo n'alumba eyali kyaliwe mpola mpola amanyikiddwa nga Bobi Wine Kamotya Boya Bobi Wine yali nnyo ttaanu wa sipapa era sipapa yatandika okuba nti ayingira endongo n'okwagala okufuna ku linnya yasobola okugenda ewa Bobi Wine ne bakola gye bayita Ghetto Talent Search mwe bazuulira musajja mukulu amanyikiddwa nga Melody Rhymes oba Melody Uganda akogatta n'omukyala amanyikiddwa nga Serena Bata mpola mpola omukwano gwa Bobi Wine ne sipapa gwagenda mu maaso n'okuba nti gusasika mbu Bobi Wine teyasobola kuba nti ayamba oba oliawo esente ze bamuwa okupushinga brand ya Melody akogatta ne Serena mu musajja amukolera akayimba kamu n'azirya ate n'amala neyeddiza system mpola mpola Ghetto Search eyo kwe tulabira ne Zexi inchi 10 birangirangi n'abalala bwe batyo era nga sipapa yasobola okugenda mu maaso n'okuba nti avuddamu ssente wabula okuva omwaka oguwedde I think like 2019 sipapa yatandika okuba nti awalana n'okulwanagana okuyombagana okwevuma okuzalawa okunafuya n'okutuula ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine olunaku lwaleero nga Bobi Wine ali mu bizibu ebyenjawulo emmotoka ye bagitwala dda wali eri ku URA ngamba ambika mpola mpola URA agisika nga kitemeza okuba nti oba oliawo Bobi Wine tiyasasula misolo gimala bamusabye miliyoni 3 omusajja natandika okugamba nti sente nyingi naleeta emmotoka eno mungamba nti kiri okay tugenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo tugiyingiza ne mbagamba bulungi naye ate bantu mmwe temwasobola kuba nti oba oliawo munfuna bulungi emmotoka yange mwagitutte njagala mugikomyewo wanenno sipapa yavuddeyo n'atandika bw'ati oyo yeyita presidenti mu presidenti wa ghetto mufere yeyitanga presidenti wa ghetto kumbe nga fera bana ba ghetto nga taberangako mu ghetto oyo musajja mulyaza amanya mukusa mufere muzibu tasobola kuba nti asasula misolo era tasobola kungamba nti omuntu atasobola kuba nti asasula misolo asobola okufuuka presidenti wange nze ngenda mu maaso n'okuba nti nsasula emisolo egy'enjawulo genda obuuze SK Mbuga Ferrari ye yagisasulira sente meka okuba nti eyingira mu Uganda ye lwaki Bobi Wine buli kaseera yabaakaaba oba tasobola
kuba nti asasula misolo aje musasulire oba tasobola kuba nti asasula misolo ngenda kuclaiminga URA enguze emmotoka ye kubanga ate president atasobola kusasula misolo waawa agamba nti ono ayagala kujja mu just mu Uganda oba mu ggwanga sente tasobola kulizaamu bw'amanga tasobola kuba nti asasula motoka emisolo gyayo ng'ate ayagala kufuuka president kiba kiswaza era avuddeyo n'agamba nti mwenna abawagira Bobi Wine muteeka ku kafu amannya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso Rich Boya Maxudi Junior ngenda kusaba Buladi ogenda mu maaso n'okuba nti otambula naffe genda mu maaso n'okuba nti osubscribinga genda mu maaso n'okuba nti oleka opinion yo mu comment section yawo olowooza si papa lwaki buli kaseera alumba Bobi Wine yes kiki ekyayawula Bobi Wine ne si papa nga tebaali bamukwano nfanfe lwaki si papa yasobola okuba nti anduka ku Bobi Wine agende wa Jose Chameleone amuwa oluyimba bamuyita nkoleki olwaleeta Melody Uganda mpola mpola kiki ekyatuukawo lwaki si papa tasonyiwanga Bobi Wine mpola mpola lwaki agenda mu maaso n'okuba nti amulinnyako ye Bobi Wine kikyalina okukolera si papa ebyo nno mbyetaaga mu comment section tusobole okuba nti tutambula ffenna opinion ye esigala opinion yo naffe byetutaddeyo bisigala byaffe wano mpola mpola respect still love you so much mwebale kutambula nange bampita Ntambi Jimso.